Programu eno yamanyi nnyo eyinza okusimula n'emizimu egyebase. Toyinza gamba muntu kusasula ssente ez'ennyumba kubanga yateekawo akaduuka akabamu tusula mmanju emiryango ne tukolerayo, nze nsasula ssente ezo. Ebigambo bino bwe tuba tubyogera, njagala mmanyi mwami Kabaali, oba ozze wano kutuwa mateeka nti no buli anaagaana ajja kusibwa, ekyo njagala okyerabire. Abirakewange nina obuyumba bwange tebugendangamu na muntu. Mama agamba nti baagere kuba bakibuga ba central government wange tebaatuukayo. Nina funa message nga nina okusasula 28,000. Twala ekyokulabirako, nina akasomero ka redista mu kitundu kyange. Mumende kankunyonyola owulirize. Waliwo akasomero ewange bakagerekera miliyoni zimeka nya, naye omusika omukyala buli mwaka bwegutandika ati siyewola miliyoni 5 asobole okukola kubeerako kyakolaki kyakola akole omwaka mulamba nga bwakolaki bwasasula. Kitegeeza nti mumuwadde badeni addeyo yewolenga miliyoni 9 yewoleyo 5 ez'okukola yewoleyo n'enyezaki ez'omusolo. Gino gyemirembe gye twalwanirira, tujja kutulugunya bantu, osindisa abantu okusomesa tebasobola kujja kusomesa, bakomaali nga batugamba nti tugenda kubasiba era amateeka gakola mateeka madenga nti ebintu tuteesa bidda waggulu bali be batuteesezza ne bikka wansi. Kino baatuteerawo gavumenti eno ebigambo bive wansi nga bidda waggulu, so si kuva waggulu ng'amateeka gajja tugenda kubasiba. Ag'omusibira gavaawo era twagala abantu bano bategeere nti amateeka ag'okusibira muntu mubbwa tosobola kugerageranya mmende ku nasana, tosobola kugerageranya mmende zewakisho mumiuka zewakisho mumiuka bakola bajeti yabwe ngeri mu biliyoni ki 3, tosobola kulegeranya mmende na kira okuleka otaka kubanga olina mubezi kikyamu. Mbabuulira mazima naye njagala kubategeeza bakansala ba district tifene tuli basanyufu. Eno mende yaffe era njagala kubategeeza nga kyekyama n'ogomo sigala kukanya na byaki na byamusolo ebyo, mulindeko mende emale okusuumuka mulyoke mukomewo wano. Naye emyaka 10 maaso mugira mutu esonyiwa, naffe tutuke kubakisho mumyuka, tutuke kukira, tutuke kunasana, mulitulowoozaako. Ekyo njagala kikugamba mu mutima muki mulungi. Ate abakulembeze bano be bamanyi abantu baabwe. Njagala ebigambo byonna ebibavuddemu sirika zenjogera ddala, ebigambo byonna ebibavuddemu mubiwe kiki ekitiibwa. Abaganda b'Abazungu bagamba man eats where he works. Omuntu alya ku mulimu gwe. Naffe ba honorable councillors allowance gyetufuna tugifuna ku emisolo abantu gye bakola ki gye basasula kitwale nze mu kijje ku nze. Baba honorable wa finance oba gw'oliwa, mututeeseza mutya ne mutusalirawo ku kanso yammwe ate nga twaba tulabirala? Obuyinza bwabujjawa? Wanaluwa amaani waje
Municipality. Nemu kona ba gugobye na wachichi municipality. Woro ensonga te tunatu kange gombola yemende. Ukona chi? Fwe na busera. Tebulinyayo. Government ya fele koze nyote tugama tekoze. Nete sobola kutuuka buli wamu. Chovola bantu wali wa masomero aga government ne wabayo na masomero go bwananyini. Gayambe ko ku government kubanga te sobola kola chi? Kutuuka buli wamu. Mumutenguye. Ne wankubadde omusolo guno okusinga gukunganyiza mu biseera mu bitundu by'ekibuga naye ffe ab'omu kyalo batuwa wano ka subsection 3 aketteeka eryaliko Government Rating Act nga kagamba nti kabankasome nga bwe kali kubanga wano abamu wabadde bafuna okusoomooza nga bambuuza naye ffe ab'ekyalo omusolo guno guvaayo kati akawaayiro kano akookusatu section 3 Yeah, subsection 3 of the Local Government Rating Act. Kagamba, subject to subsection 4 of this section, the rate may be levied under this section only in respect of an urban area. Katia wantola debazo gambia antwa msono guno, guna kunganziwa, mubitu undu, ebe mibuga. Yoka, na ye, babi yate baso mika nuka subsection 4, atenga kagambi, subject to subsection 4, wanubakusho bagamba section 3, na inga bakulifari nze, ku subsection 4. Subsection 3 gamba echa. Subsection 3 gamba. Notwithstanding subsection 3. Ntichiringa na chowe chiri. The rates may be levied in any area outside an urban area in respect of a commercial building. Temusolo guno, ogwe mizinde, uja kunganza mu bitundu, ebitali bya bibuga, na ye only on commercial buildings. Kubizinde byokka, ebikolebwamu business. Era n'agamba wanako kutano. For avoidance of doubts, no rate shall be levied in respect of residential building in a place not being an urban area. Ntia, bachibange chitundu, si cha chivuga, si town, si municipal, si city. Temeta antala, kukunganya musolo guno, mwenyumbe zisuruamu. Lakati ya president wiatuwa ndikira. Kuvanga local governments, roles ni wage ndo zikola. Bazikola nge nyumba zunaba zivali demu. Wosula, ne wakola business. Kazi local governments, tezaya ulanga, nga zikuwa mui invoice, nye nyumba zisulamu, kana zoba zitadeko. Wange bana bakola valuation, benabe naba bivala, ada principle ni, benabe no kola chi, oteko bivala. Kubange kisila chona, kiso volo kuchusa use. Ne vivange nyumba vade sulamu busula, ne vivange fuse, maybe hotel, obeti nito chilala. So, boba gendo kubalila, baba la wona, nyumba nyumba zisulamu, nyumba nyumba za business. Era wana betunulira emende bendabe chintu bendaba gundi wa mendaba wanji nye wali commercial kam residential commercial awada ko retail and their room kitegeza ati nte kizimbe cho waliwo party ya business waliwo ne party esulwamu kakati binji nyo bali cho bolaba nge kizimbe cha business labo tunda olaba nga bitono nyonga pure church cha business.